Talwana nnyo nakugwa ku bifuyi. Ddunda yali bageze ekiseera kyange. Bw'atyo n'ansengula ku kawunga ka muwogo, n'andaza mu nsuku ezigudde akaleka. Nze era nsekerera abakeera ano ne beekanula, bambi bakeera mu nkoko ne banyulwa njuba, enkomerero bafa ebikyayi bekkata bikalu. Nze bwe bantengudde sikyekulusanya, walukagga nkimanyi nti okufuna kiba kitone, kale ne bw'olitabaala obunaabaganga okuggyako olwana ku kya babindula mbuto, naye nga ky'onoogabanayo byoya bya nswa. Oyo eyatonderwa okuba nti aliba mufunyi, ssebo ne bw'alisobola ezo ttule z'amagi, mwebyo bye musiiba muwanuuza mbu atafune, okakasa oli musanga azimbye muyenga. Olwo lw'olitegeera entegeka za Mukama, yatafune ne bw'omuwa akatale k'owino, bweriba bbanga ddene myaka kagiba ebiri, oli musanga yeewola ngege ku midaala. Nze mugenda kuntegeera bwe mutyo mpola mpola, ddaaki neyankyawa muzze ku kifuba, omwebaze nnyini byonna okuntonera ekkula, mbayigira ebinyuma mwongere obuwagizi. Oyo namuyimba ow'empindi ye mukadde nnyabo, nze nava mu ntumbwe z'omusajja agwana ente, ekiriza nto kisiriinya buyondo, ndi muzzukulu w'omugenzi Mawule Kinyerere. Leero ekindeese nga mpunya bulangiti, ninawo ensonga era mu nsonga kebe kabaka munnange, kyekintu mikwano wano gye twalabye, lwaki olwana gw'ofunye okugujajamya mwegyo gy'omanyi nnokoddeyo wano ogukyakira, gwakyalina abazadde bakwagala ddunda, osinga awo mpuguma ng'ayita mizimu, bambi bazadde be nga ze ziyita embuyaga. Nze abo nsisinkanye nkumu nga bafunye n'ennusu, yesongodde obwamulekwa bwe bumwaziranya, omusanga ajula singa nti maama abaddewo, bino ebirungi byenfunye naye n'agayako. Gwamulina omulanga ky'okumulabya ennaku, emifaliso osula ku vitafoomu ne bbiya, muzadde we asula ku bideeya munda bya ssubi, n'akagoye akooza kiro kuba alina kamu, wagaggawadde yeeresanga akanyama ssebo, n'awuuta entula nga n'ekyayanywa bikalu, nga kyamanyibwa akaddiwa singa onooyiga, gw'oli muyamba kamwami ndasa muweddemu, toli mu bwongeera mbisolo nkuyisa embuzi, kubanga yeewalira nga bagitwala ku ttale. Ani akutuusizzeeyo kalombe k'ennusu, ye taata we yawa sukulu fiizi n'ojunwa, obusanyusa omuzadde wo obuba butono ndaba, kyokka ate ne sabbuuni amusaba wa yubu, n'abo baliraanwa baamukoowa dda takyayala, omunnyu gwasiba abapeeka olimba nnyo, bakuwaanawaana oguze benzi sempala, mbw'olina n'ettata ezisobola amatooke eyo, muzadde we asaba akagaali okugenda enkozi, oluusi bakamumma n'akuba akanuulo. Jjukira kitaawo ye yali omu ku bafuna mpola, kyokka yagwa ne ku mabanja weerera embuzi, n'akolimba nga nti okuzaala kwamufa bbule, nze ab'engeri eyambeerako omugumba. Omuzadde tagulwa ne bw'aba w'amalibu, yoyo gw'olina ge makulago, tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno gw'atolijjawo omuwundi gw'otaafune mu dduuka. Omuzadde tagulwa ne bw'aba w'amalibu, yoyo gw'olina ge makulago, tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno gw'atolijjawo omuwundi gw'otaafune mu dduuka. Lwaki okyawa maama w'emyaka omala esatu, n'atuma n'ababaka ogendeyo nga tommuka, najja alwala ng'abamuwa obuyambi b'ebbali, amagezi g'olina ggwe n'enkoko ekusingako, obukoko gy'obuggyeko enkulu ebuzaala, addala ogikweke n'eddakiika ziwera abiri, oluvannyuma ogikomyewo mbu tojja kulaba bwe bujaganya nga bulabye omuzadde waabwo, bonna ne bwetooloola okwaniriza ekkula, lwakuba nti enseko z'enkoko nzibu zakulaba, n'ebyo ebisolo N'ebindi embuzi ssaako ne pusi gwalinamu amagezi obaleese okupookya. Ddala mbutuufu maama w'omufudde mulabe, kyokka ate oli kuzimalayo opokera nusu. N'erinnya zakutuumye edda erya nkommane, linda lw'oli waatula nga zikugeyengula, ng'olwo ofuuse emboozi mbirabo by'endigi. Ate sinnakindi n'obulwadde musse mukago, laba bw'ojja owumpugumu nzungirira nnyini munno, okomawo mbazadde bo tokyali muntu. Nze kale yadde sirina nnyo lupiiya nkumu, naye ako akatono ke nnina kwe mpeereza mami. Kambeere nga sirina mbalambula, era bwe mbategeeza embeera baguma emyoyo. Ddala emyezi 9 maama waawanirira ebbuto n'omutuuza mu ddagala n'okunywa ebikaawa, najja apeeruuka maama wange kufuuka kala. Bameka b'owulira ggwe embuto abazijjamu pokafeera daaga lwakuba nnyina takyalabwa, era mbu yali mulazi omukwano baaba baabuweene yeewuunaganya akukaabya n'ezziga, oluusi ne byaba akola seba abivaako. Kale nno omukwano gw'obuzadde gwe gukyakira gwakyalina abazadde baako olina makula, obanga tonnanywa sukaali osooka eddadi, naye kikoyisha mami yazaala n'alera. Omuzadde tagulwa ne bwaba wamalibu, yoyo gw'olina ge makulago. Tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno kwatolijjawo omuwundi gw'otaafune mu dduuka. Omuzadde tagulwa ne bwaba wamalibu, yoyo gw'olina ge makulago. Tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno kwatolijjawo omuwundi gw'otaafune mu dduuka. Singa osoma ebyawandiikibwa mu Vanjiri, mu Kuruhani ne Bayibuli, ojja kulaba nti nno yalitya muzadde we era yatya Mukama. Bw'abajonyesa loolizaawo ojja kwokebwa. Abo abakyala b'oliko bazudde bukulu, kale okukukyaya bakadde bawoota ebyebbali. Bw'oba olumbye katale kusuubula ngoyi, laba bw'owunza oleese ffene mufundu. Nze kale bannyumiza mbu nga nkyali ka bebi nga nalwala mu ngeri y'ensusembe, wali olabye ngera tewali alina nasuubi nti naawona. Nze waaliwo eyali angesegesa okuziŋŋama, Mungu bambi n'abayambako bw'atyo mpola mpola. Omanyi lubaala embeera ng'okanya n'enjala, nasuuka naye nabaleka ddala sseke nga batunze buli ke baalina ntera empone. Kale buli lwe nzijjukira ebyo ndeka n'emmere nengula kasukaali n'eri eggaati eddene. Ezo engege z'omulwera ntwala 3 ko n'ennyama ensava ne balya ne badimbuka. Naye okuggyako ow'obwongo nga bwajjula supa, bw'ozaala n'osuumusa ogyagaana nnyini, bw'ataaziŋŋamako oba okufuuka kiwaya, awo alirowoozezza omwana bw'atawanya. Bwe Sserunjogi ogulangayo kakiro k'embuzi, bambi n'omutwalira omukadde we Ssemakula, n'oyo Nalukwago gw'owafambisa entegetege. Bw'otakola ekyo ng'entasiima ye mukwano gwo, naawe akyalina abazadde beeyo yenkola. Abantu bangi abakulidde mu bazibu enjolo, n'akula n'abuuza bakadde be nga z'empewo, nga baafa n'alaba bifaananyi. Bangi bafiira mu kuzaala n'aleka bebi ne kataloza ku buwoomi bwa bbeero bukyakira. Bambi ke katone bakapiika amata mu nkopo, bwe naalabye ku bazadde bo ddala oli mu ggulu. Omuzadde tagulwa ne bwaba wamalibu, yoyo gw'olina ge makulago. Tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno gwatolijjawo omuwundi gw'otaafune mu dduuka. Omuzadde tagulwa ne bwaba wamalibu, yoyo gw'olina ge makulago. Tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno gwatolijjawo omuwundi gw'otaafune mu dduuka. Ddala ekitiibwa kyo kigudde mbitaka jime, olw'okusanga maama wo obeeya ne Nantume, najja akuyita okugenda gy'ali ne weekweka, ate bw'osooka omulaba n'oweta amakoona. Yadde kabi nnyo ng'era kampi baaba kambaliga ke kakuzaala, omuzadde nedda tagulwa. Tokwatibwa nsonyi kukyatula nti oyo mami, nti oba ye taata gwe nasimbuka mu ntumbo ye. Bwe ssebo oli wa kitalo, naye omuzadde y'ensulo, naawe alwanyisa abasajja mukadde adija. Oyo akuswaza gw'otya n'okulaga mu bannoobo, yazaala gwe atemyanga ebimyanso. Mbaagaliza okukwata bye njogedde bassebo ne bannyabo, ate ekindi okubissa mu nkola. Nja kudda n'ebbaasa z'ebirabo nga njolo, nkomawo wiikendi ng'enze. Ngenze mu bakadde, mbaagaliza okukwata byenjogedde. Basebo ne bannyabo, ateekindi okubissa mu nkola. Nja kudda n'ebbaasa z'ebirabo nga njolo, nkomawo wiikendi. Ngenze mu bakadde ka omuzadde tagulwa, ne bwaba wamalibu yoyo gwolina ge makulago. Tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno, kuba tolijjawo omulundi gw'otaafune ku dduuka. Omuzadde tagulwa, ne bwaba wamalibu yoyo gwolina ge makulago. Tokwatibwa nsonyi ng'omulagamba nno, kuba tolijjawo omulundi.